Onakulwalera abantu 35 bakakasiddwa okuwangula ebirabo ebyasibwa Bukedde famire n'abantu abajagaliza ebirungi mu kazannyo kaffe akatumi bakabula ne Bukedde era ne tukulaga ennaku z'omwezi 12 omwezi guno okutandika okulangirira abawanguzi. Omumyuka w'omukunganya olupapula lwa Bukedde Michael Sebowa yabadde akubiriza omukolo gw'okukwata obululu n'okulangirira abawanguzi bano. Tugenda kugaba ne sitoovu ezikekkereza sitoovu ez'amanda zijja kugabira abantu 5 oyo abatujja kubongerako ne kiro. Kilo tano namba ezenyama enungi ya ku Christmas atira tunongeleko ne kilo zenyama ezo kilo bilibili. Ebimu ku bintu ebiwanguddwa mubaddemu enkoko ezaweebwa yaba kampuni y'eyogakiika ey'omulunzi ya Gasekalala Siniya, amazzi ag'ekika kya Deota n'engano ya Kasuwa ebyaweebwayo omugaga Gasta Lenta Kowantake Group of Companies, sigiri z'omulembe ezaweebwayo aba Savers, tiketi z'ennyonyi ezaweebwayo aba Igoeya, kilo z'ennyama 5 nga zino za nte 2 ensava ezaweebwayo aba Lufulayo Port Bell Road, amatala g'omu nnyumba ag'omulembe agaweebwayo aba Lighting City and Deco Limited y'Ebukoto, ebiziga ebyaweebwayo kampuni ya Moviti n'ebirala. Ama kampuni ya mala gachagenda maso n'okuleeta ebintu nga n'omuyembi omuto Triple A singa manyaga matofi esa haserugo awaddeyo sabuni gwa kwasiza omukozi wa Bukedde TV Ronald Kagwa. Kilo lero sibwe lero muyembi nawulira nga Mr. Robert Kaushenga nga gamba abalina omutima omugabi bajje baleete buli kimu kye balina ati nze nange nakyulidde nenyesitula nengina nengula sabuni nemuleeta. Obululu bukwatiddwa abakozi ba Bukedde famire ab'enjawulo nga bakulembeddwamu akulira Bukedde famire Robert Kaushenga, avunaanyizibwa ku mpapula ezifulumya mu nnimi ennansi Geoffrey Kulubya n'abalala. Muwanguzi asoose ye Nansamba Grace. Nansamba Grace nkozi n'abawanguzi tebabafera tebabawa kubira essimu ngagamba nti kubidde essimu weerezaayo kino ojja wano butereevu tugaba 2 owookubiri n'abatanzi jalya. Kaushenga yebazizza abantu abeetabye mu kazannyo kano n'ategeeza nti bakikoze okuddiza abalabi ba Bukedde TV 1 abasomi b'olupapula lwa Bukedde n'abawuliza ba Bukedde Family Radio embuutikizi. Enkoko tugabe sigiri kilo z'ennyama 5 eŋŋano tusula mu woteeri abanaalinnya ennyonyi ekikwegamba ebirabo byo bingi. Abantu abawangudde baakukima ebirabo byabwe ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno sekukulu bagiyite mu bulungi. Okweyongera okuzannya akazannyo okujja ddala nga 21 ate nga 23 ne tujja okubakwasa ebya sabaabya. Nori niko wangudde ondabira ddala. Owangudde enkoko nnamba ennene ya kilo 5, owangudde ebiziko bya Moviti ebiwerera ddala, owangudde ne kilo 2 ez'eŋŋano. Yesekuri ali mazewa. Namuli. Namuli oliruda wa. Susan Nachimuya akiikiridde abayuga kiiki era naye yeetabye mu kulonda abawanguzi. Abatannawangula mwandiyanguya okugula olupapula lwa Bukedde okujjuza akakonga akafulumiramu buli lunaku kubanga ebirabo tukyalina tomooni. Okulangirira abawanguzi kugenda kukolebwa buli lunaku olwonga ennaku z'omwezi 23 bakwasibwa ebirabo byabwe. Habert Kavuma yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1. Ayi tata kodi chapiri wafa obululu bwengano okwata leero munamukisa n'afuna munne bagenda. Oh, no, me acá la tenalo, amigo.